Thank you. Still about waliwo omuyimbi bamuyita Ibrahim Mayanja, Big Eye. Akukulumya nnyo ku social media ensangi zino, agamba nti abantu bamukuba obucupa, abantu bamulemesezza okuyimba because of the political party he subscribes to. N'agamba nti akusaba omwogerereko ne bannayuganda abamukuba obucupa balekere omukube obucupa ayimbe afune ekigulira magale diba. Big Eye no njukira omulundi gwego yasoko kwata microphone mbulambwe nzena jimu kwasa ku Eden Service Park bwaise bwaise that is very good waliwo yali mwana mutonyo ngalina mu school uniform ya primary kajja ukatoto Bobi sawa nange kuimba ningamba mwana muteke akana kakubara apo ningamba wow era nzena li judge very talented youth era yali wakubiri chokanga yaja luvanyuma. So ne mwadimayaringa nyo era ne tuberanga tuwayamu na mufollowinga up mu kariya ye yati nasanyuka bwama ne bakonnectinga ne Eddie Kenzo one Eddie Kenzo yali you know mukwano gwange ne wankuba devo bampita fada nainga mukwano gwange era linga mutabani wange ne bakula bona ne batobange bamiki. So it was a good thing and of course ba artisti buli omu alina rayiti okulowooza nga bw'alowooza naye nalowoozamu nti teyali wa mazima kuba I saw that video by jinsingikidde yeah of course mbeera mu Uganda mbeera mu Kampala byolaba nange byendaba so either si wa mazima obanga tamanyi bumanya. So njakoyisa guno omukisa okumusaba bwabanga amanyi ekigenda maaso mu ggwanga abere wa mazima ne bw'abata manyi kigenda maaso mu ggwanga era nja musonyiwa naye nsabeera nkozesa omukisa guno okumutangaza ekigenda maaso mu ggwanga bw'abata manyi that is yam munange muto wange tuli mu nsi enyigirizibwa ennyo tuli mu nsi efugibwa kati ye Big Eye mutonyo ate kunze naye nze naye emyaka ena mu 7 yawambira obukulembeze nkakasa walito nazaliwa n'abalala abo bangi nnyo ensi yaffe yawambibwa abasajja bamukwata mundu Big Eye ne baganda bafa balala bebatendereza bakoze buli kikolobero kale gwino oyinza okuba tomanyizi sikando za kubba zi biliyoni na biliyoni za sente oyinza okuba tomanyi ensi yaffe nga bwe bagitunze oyinza okuba tuwategeera bweba abasajja ba Museveni balumba kasese ne batirimbula buli abakazi abaana n'abasajja oyinza okuba tomanyi bigenda maaso obukuusa bugenda maaso oyinza okuba tomanyi kuba tonafuna accident kutwala mu ddwaliro nga tomanyi bantu bameka bafa oyinza okuba tokimanyi nti buli nnaku abaana basukka 13 bafa olw'enfuga ya Museveni abato oyinza okuba tokimanyi nti abakyala basukka 18 bafa buli lunaku olw'enfuga ya Museveni ebyo n'oyinza okuba tobimanyi ne sirowooza nti tomanyi nti nze muyimbi munno gw'okubira omulanga Museveni yakeera ku makya n'agamba tewali teeka ligaana kuyimba oyinddembe eryo ng'abantu abalala bonna bonna okukola omulimu gw'okuyimba naye tojja kuyimba kubanga nze nannyini buyinza nze Museveni toyinza kungamba nti Big Eye takimanyi nti nange ndi artist munne aine dembe likola akasente kange era ayawukera ne kumakya mukole nnyo nenzimba n'ekifo nyinza okuyimbira naye we yali ayimbidde ku abadde nga ayimbira naye kati abantu bali mu kutendereza nti batuufu nnyo bakera kumakya ne bajje wange ne bakuba buli omu ne bagamba tojja kuyimbirawo ne wanewo tasobola gamba nti tabimanyi okyegera kye ngamba kyobola bambadde ngamba nti either si wa mazima obatamanyi naye bw'abatamanyi munnange ebyebyo ebigenda maaso nze muyimbi munne sikkirizibwa kukola mulimu gwange sigamba nti waliwo n'abaŋŋaana okola omulimu gwange beebo betusasula ate tukumanga tukola omulimu gwaffe so kuba nti nze munnange sirina maanyi abantu abali eyo Bannayuganda banakuba naffe abalinga maama we abalinga maama wange abalinga senga wange batuka ne balaba obwo butali bwenkanya ne bagamba nedda era ensonga lwaki mu ndowooza yange nze ndowooza ensonga lwaki bakanyugirira obucupa abantu abo abatendereza nakyemalira abatendereza omuntu anyigiriza banne anyigiriza muyimbi munne ate bo balabanga ye kyatendereza ekyo alinga agamba nti wamma Museveni abo baganda okolo abamaleke eddembe lyabwe
so nze ndoza kwechiva abantu kasukobo kuchupa eranga nkakasa ndi ye kenyini bwabata manjagalo mugama nti ayina obuyinza yenga big eye alinganze ali powerful wababa data chimanyi olwali lonjagala chimanyi nti ayina obuyinza obwechikirira yenga yenata chikirira chibi nata chikirira kunyigirizibwa nakera kumacha nagama nze nga big eye mazo okulaba obutali wenkanya obukolerwa abakubaganda bange obukolebwa ku bayimbi bannange obukolebwa ku bantu bannange banna Uganda bannange era nga kiki ne kibuleeta enfuga ya Museveni ya musibira mubwa etunyigiriza okumala emyaka asatu etakkiriza mateeka kola ye okujja konga yasazeewo yeviriddeko bino naye nze njja kuba kulwa mu abantu benjagala okuyimbira era sigenda kuwagira kunyigirizibwa kwa mwe sigenda kuwagira kumenya amateeka sigenda kuwagirwa kutibwa kwa mwe nkakasa n'abantu abamantu kyekiricha na gamenti obuyinza buli mu bantu people power kitegeeza buyinza na manyi g'abantu communicating n'abantu ji recording a video jiteke ku post ku Facebook ku Facebook yo okigera o communicating enensi ojja kulaba ngense kuddamu so please talk to the people abantu bakuulira muganda wanga tuino mukisanti tuina internet.